wa video etandise. Eri abantu bangi nnyo ababuuza ebibuuzo ebigenda maaso mu ggwanga naddala mu Buganda olw'okuba nti programu yambi muli mu bulange njagala kugirambulula mu bulambula okufuwayo buli mwagitegeere nga bwelina okubeera. Ekisookera ddala, bantu bangi mubuuza nti Ssabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II ali ludda wa oba gy'ali. Njagala bategeeza nti Ssabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II gy'ali bulungi nnyo. Naye mwalisooka ne mulemwa okumanya embeera oba obuntu bw'omuntu bw'alina okubeeramu. Ssabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II ayina kye tuyita personality oba kye tuyita ak'obuntu ke. Nti ye ng'omuntu mwe mulowooleza okuba nti embeera gye muyinza omulabirawo mwagalyamu mulaba si gy'ali mu embeera ye endala nnyo ng'omuntu. Si ye muntu ajja okujja kuwe gwe kyoyagala okulaba nga bw'okisuubidde nedda kubanga alina personality ye ne privacy ekyo muyina okimanya. Bono omanya kyo ojja kutegeera ekintu kibayita omukulembeze oweno nekyo kitegeeza. One, mbadde ntambula ku mitimbagano nga nti Ssabasajja n'atavayo wadde okugamba n'atavayo wadde oba okuziika oba okukola bannange njagala tube ng'abantu abakulu abaasoma obulombolombo n'ennono. Amazima gali nti Ssabasajja Kabaka gy'ali naye waliwo okubuzaabuzibako babuzaabuza nti mu pressure oba emisinde gy'ebyobufuzi egibadde gitambula mu Uganda gibadde gibaliwusa ebintu bingi nnyo ng'olumba leeta emboozi ezibajja ku mulamwa ne zibateeka ku kintu ekirala. Mukigenderedde lunye nti wabaddewo nnyo emboozi ekwataganya ne change oba okubuuza Museveni akanda akatono ne gavumenti lwaki batta abantu nga baleetayo ebifaananyi bya Ssabasajja ebimaze okukyusibwamu endabika. Ne babizuuminga, ne babifreezinga, ne babieditinga, ne babiteeka ku mitimbagano ne mutandika okwebuuza nti ono Ssabasajja Kabaka omutuufu nedda ekituufu kiri nti. Ebifaananyi ebikozesebwa mu kaseera ke tuyita nti kaakati abaganga gavumenti eyagala kukyusa abantu obwongo naddala Abaganda ne bateeka ebifaananyi ebya Photoshop oba ebiri edited ne babiteeka ku mitimbagano ne mutandika okwebuuza nti ono magulu nnyondo oba nedda ekituufu kiri nti Ssabasajja Kabaka gy'ali ne mulina okusooka okumanya Ssabasajja Kabaka embeera ze ez'omuntu yeeyisa atya. Ekisooka ekyokubiri Ssabasajja Kabaka si ye muntu amala gavaayo googera buli kaseera ayina ekiseera w'ayogerera era meseji ye eba etambula bulungi nnyo. Ssabasajja Kabaka babaana aba yeeyogerera ng'omuntu tatuma muntu mwogerera ekyo nakyo muyinza okitegeera. Kye muyina okumanya nti Ssabasajja Kabaka baamuggyako midiya nakyo muyina okitegeera. Buli kyonna ekikolebwa nga bwe nabagambye wiiki eri ewedde edda ziruwedde nti omumpembe wa Ssanya Karol ne Charles Peter Mayiga ne banne abali mu Bwakabaka Buganda baawamba okuva mu 2016 bakozesa olukujjukujju olw'okufulumya ebiwandiiko ebikikinike ng'ebikata ebirimu emmese amafutizi agasobola okusima okugola ebinja byonna ne gali amulumo ndowooza ati lumonde mwali kumbe lumonde baamulyamu dda. Basayininga emikono egiri ku matako okutunda nga gyonna giri fake. Basayininga ebipapula eby'obubaka obulaga nti Ssabasajja Kabaka yabuwandiisa nga nabyo biri fake so nakyo muyina okyegendereza ennyo. Nabaga ati Ssabasajja tamala googere watali nsonga era wabazze okwesomera obubaka bwe abwesomera nawo bawa ekyo nno kyenjagala mukitegeere kati ngenze ku nsonga endala. Omuntu yenna atamanyi bulombolombo nannono Ssabasajja engeri gy'abeeramu njagala bannyonnyolamu katono nnyo nga sinagenda ku information gye ndese. One, oba ekisookera ddala Ssabasajja Kabaka ng'omuntu mu nnono za Buganda taziika. Ssabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II oba Kabaka yenna abeera ku nnamulondo mubuwanga n'ennono za Buganda taziika. Taziika akubagiza obukubagiza n'obubaka obuwandiike wopo ne baasa eyinza okuba nti yaabuuma obukubagiza famire y'omugenzi gw'abaakoze ki gw'aba asiimye awandiikira ebbaluwa. Ate si buli muntu afa mu Buganda nti agenda kusindika obubaka omukubagiza kubanga singa akikola singa abantu abafa mu Uganda singa buli lunaku awandiika ebbaluwa era awandiika ebbaluwa okusinziira ku bantu abo ab'enkizo abakoledde eggwanga bawandiikira ebbaluwa. So mwe nabadde beebuuza nti Ssabasumba n'afa Kabaka n'atajja nedda ssebo Kabaka taziika kabeereyo Ssebutabasiba mutanu wa Kalekyezi ng'amaze okukkirira kala nnamu era Ssabasajja tagenda mu lumbe taziika. Ky'ayinza okukola kwe kuwandiika ebbaluwa n'agiweereza be kikwataka ba famire y'omugenzi n'abategeeza okunyolwako kwanyoledde bo nabo nekimu kikomaawo taziika. Mutegedde bulungi mwade banga nti Ssabasumba yafudde Kabaka taziika era Ssabasajja Kabaka tamala galabika Buganda tamala galabika eri Buganda nga talina nsonga nunga mu lwaki agenda okulabika kiri Buganda kubanga singa Kabaka yali alabika buli kaseera eba Buganda singa buli mukolo gwonna ogubeera mu Buganda jja naye waliwo emikolo egy'enkizo gy'alina okukola ki gy'alina okulabirakirako era abatalabise asindika abantu be bamukiikirira ku misonga ng'ezo. So abadde abuuza nti Ssabasumba yafudde ate talabiseeko teyali nedda ekyo kikyamu Ssabasajja Kabaka tatunula mu ntaana Ssabasajja Kabaka taziika.
Echo ndeza mufunye bulungi. Echa muganda we oba echa muganda we yaseredde ne muganda tati yazisenedde era nchidda Ssabasajja Kabaka taziika. Kabere mulangira munne, kabere mu mbejja nga mwanyina nga aseredde obanga bagenda mutereka Ssabasajja Kabaka takola ki? Taziika noze mukitegedde bulungi nnyo. Mukitegedde bulungi nnyo. So esawe lebe tu singa okulabika kiri Buganda ajja kulabika kubanga amazali bwage munaku nga sisatu okuva kati jegali so tumusubire nti ayinza okulabika kiri Buganda bwana banga asimi okulabika ko eri Buganda echo nacho nkimaliriza abadde bakibuza tatu lwaki teyazisenedda Ssabasajja Kabaka taziika asindika ubaka eri ababa bafiriddwako yensonga lwaki ne mama we obanna masuli wabanga aseredde era Ssabasajja takola ki taziika zamu funye bulungi nyo abade bayino kubusa busa ne taziika atino ubaka wadembo kusima nabo wandika obano butabo wandika oba government ne rolezo okumuwandikira ubaka ne babu wayo ngabo bukola ki bwe buli awonno ngenda kuvaawo ngende ku nsonga endala ensonga endala ino wano ebintu bingi nyo bigenda maso bwa Kabaka bwa Buganda ebitambula na ye okuswala kunji nyo okutuse Buganda simanyi nti kano kagendere ngomo kadda akogga nti obulombolombo nenno obwaffe Buganda butandise okusanyizibwawo siroza nti kine kintu siroza nti kine kintu kitwandiyagadde kiberewo nti abantu abasinga obungi Buganda batandise okweyisanga bwe baagala era nga nenno n'obulombolombo bitandise okusebengerera nti ne mu famire ze nnyini mwetu wasakati naffe abagenda okuwasana bagenda okwanjula ebintu bitandise tutabukako. Tubadde tubiyogera lunye nti okwanjula kwava ku mulamwa okwanjula kwafuka kati kalioki ekyo ne muluza ntusanya ne tugamba nti busuuti si kye kintu ekyabeeranga okuzinira mu amazina kati bazinira mu amazina ne tugamba nti kanzu oba omutega nswera teguzinibwa mu amazina ga bend over ne muluza tusaga essaawa zino batandise okuleeta ebintu ku mikolo nga kuliko ababibi b'amazina abazina amazina mu muki mu mitega nswera nga balinga okugamba oba ekigenda maso si kitegeera mu Buganda nze bwe bintu bye simanyi oba kino kipromoting government y'omupya beso tabasobola okuba tebalina buwangwa oba ffe kennyini ffe tuweddemu ensa n'osanga omwana omuwala ku TV ng'ebintu byakula tebikwatagana n'osanga omwana omulenzi ng'ali ku mukolo afuukula amazina ku buko tebazinirayo mazina mutuyambe ku buko tebazinirayo mazina mwe mulese n'ebisirani ebiri mu Buganda katukubanga empisa n'obulombolombo byaggwa. In fact tugenda kuddamu tuteese bwe kinanga kisoboka nga Buganda bukyusa katikkira avudde kufunya omulala empisa n'okuddamu okukola obulombolombo nenno ebyokwanjula ebintu bino tubijjemu amala kubanga n'abaana bafumbirwa kati tebakyafuna mikiso lw'ensonga nti obulombolombo enyini bakujje oleka obusinga n'emikiso gisaanyizaawo okwefungulira ku buko okwetuyulira ku buko okuzina amazina ga bendova okwogera ebigambo ebitakwatagana ku buko kino nakyo ekireetedde n'emikiso abaana abawala okubanga temukyasobola kufumbirwa kubeera mu bufumbo kumala mu bbanga lisukka myaka ena myaka etaano kubanga obulombolombo mbusse ekizibu kye tulina kiribu ekiti abantu abasinga munyooma obuwangwa n'ennono naye obuwangwa n'enno n'entambula yaabyo butambulira mu luzungu kye tuyita bluetooth gwe tosobola bulaba naye bujja bukulondoola mpola mpola okanyagamba nti obufumbo bwange bwali bulungi nga butandika naye ki ekibadde nga butandika okusebengerera omusajja yali akuwa ekitiibwa takyakuwa kitiibwa gwe kennyini yali wabbawo ekitiibwa tokyamuwa kitiibwa emirimu gye mwalimu okola gisebengerera gigenda buli kimu kifa kisaana omukwano gufa kubanga o entandikwa y'obufumbo bwammwe mwagyonoonda mu ntandikwa gizira mu bend over awo kiva ne mulemye okuteekateeka bufumbo bwammwe mulowooza nti ebintu bimukola bya buvunaanyizibwa omukazi omukulu n'ajja ku bukolo ogwa Buganda n'ayimirira mu Bulange ne atandika okwogera ebigambo ebyobuwemu mu Bulange Mmengo ebigambo ebyo tebyogerwa byabeeranga bya mu kisenge ennaku zino buli kiri kyemukola mukikola mu bukyamu awo nno sigenda kulwawo okujjako bagamba nti buli omu akole ki buli omu yeetegereze nga bw'alina okukola ki okubeera mu bintu by'alina okukola kubanga bye tugenda okukola byonna bijja kuba byogebwa nga birina okwogerwa kati nsimbudde. Abantu bangi mubeere ne mugamba nti ate simanyi Lumbuye ayogera obwakabaka abwonoona abukuba njagala kutegeeza bannayuganda mwenna wepona abaganda bakyalinamu empekeemera nti emitendera mingi nnyo mwe tulina okwogera ku nsonga zino ng'abantu bekikwatako naddala abaganda mwenna boogera olulimi Oluganda tulina okumanya ebulombolombo nene n'obwekirina okuba mu Buganda obwaffe obwedda omuntu yekka atabuuzibwa era ataddamu bibuuzo ye Ssabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II oba Kabaka yenna abatudde ku Namulondo omuntu yenna asigadde mu Buganda abuuzibwa era alina okuddamu olw'ensonga
abera muweereza mu Bwakabaka bwa Buganda. Era nazzikuno ng'abalangira n'abambejja n'obukiiko batuulako bwe bulina okuba nti bwe buddamu ebibuuzo ebikwasaganya ku buwangwa n'ennono obwakabaka naddala obwabalangira. Naye kati n'ensowola eziddamu ebibuuzo bino. Ennaku zino buli muntu ayogera ku Buganda aba agamba nti okwogera ku Buganda kasita oyogera simanyi Katikkiro oba otudde mu Kabaka mu kamwa. Ekyo kikyamu. Nkiddamu. Omuntu yenna alondebwa okuweereza obwakabaka oyo alina okuddamu ekibuuzo kyonna omuntu ky'aba amubuuzizza era aba alina okumuwa ekibuddibwamu.